ensonga y'obutwa yeeyongedde okwata wansi ne waggulu naddala ku Parliament ey'eggwanga erya Uganda, era nga wenjogerera essaawa zino ffenna atumanyi nti taata w'omukulu Jacob Oulanya yavaayo n'ayogera ku nsonga y'okuba nti mutabani we yafa butwa, era mu mbeera eyo investigations zikyagenda maaso, yadde ate waliwo pulaani ey'okwata abantu abavaayo ne boogera ku nsonga ezo. Naye ng'ate mwattu ffenna atumanyi nti omukyala eyamusikira amanyiddwa nga Anita Among, ey'omukyala ono nga ye yasikira omukulu Jacob Oulanya okubeera sipiika wa Parliament ey'eggwanga erya Uganda. Mwattu ate omukyala ono yabadde alina okuteekinga up office omukulu Jacob Oulanya mwe yabadde atuula. Naye ate omukyala ono ekyewuunyisizza bannayuganda, omukyala Anita Among yavuddeyo n'akanga eggwanga n'agamba nti nedda nze eyo yafeesi sigenda gituulamu, eyo sisobola gituulamu, n'ebirimu byonna siina n'ekimu kye ngenda kukozesa, okuggyako mba nina okunkolera eyange nga yo yange nze ngisookamu, teyina buzibu bwonna. Kino kiddiridde abantu bano buli omu okutandika okwekengera munne. Twalabye omukyala amanyiddwa nga Judith Nabakooba olunaku olw'eggulo, I think yesterday but one, omukyala oyo yabadde ayogera ku press conference ng'ayogera ku nsonga ez'enjawulo, naye ate we bamuteereddewo akazindaalo ka NBS, omukyala ono ayina engeri gye yakasindise ebbali nga kiragira ddala nti mwattu essaawa zino w'oteerinda oba okwerinda si buti, kyovola banti ensanafu yo nga yo etambula egaludde. Omukyala ono akazindaala ako yakasindise ebbali nga ne kiragira ddala sigino mu ggwanga erya Uganda nti mwattu ne mbuna obuzindaalo nga lumbuye bwe yajjanga ng'atugamba buyina oluusi bulina ebibeeramu, gw'okanya kwogera ogenda okudda ewaka nga amawuggwe tegakyakwata bulungi mpewo, mwattu ng'ate tomanyi nti mu kazindaalo mwabaddemu ekikolwa eky'obutwa. Ate ne tugenda omukyala ono Anita Among naye bw'atyo bwe yakoze n'agamba nti nedda nze yo yafeesi sigenda gituulamu okuggyako mu nkolere yange nga buli ekirimu almost kipya ate nga kiri sealed, olw'ensonga nti bingi nawe sanga omukulu Jacob Oulanya mwe yali atuula mwandibanga mwasigalamu kadozi naye nakeerolerako. So mu mbeera eyo omukyala yaganye yafeesi eyo ebadde eya Jacob Oulanya, yagiganye n'akisaako n'omukono nti nedda sijja gituulamu. Kale ko PROJOURN Media updates tuba tuzikutuusaako likinga, commentinga era osubscribinga.